Ne balinda n'omala okyefulumiza nga ggwe. Kati nze mba nakera ku makya nenga nti nedda, ekyo tukireke. Tukitegedde. Kyogamba taata wakuswala? Naye nga concert ogirayo wenyuma, era bwenyambadde nenyuma. Ne taata wakuwerekeddeko? Concert enyumidde eno, era banemba saba bannamawulire ne concert ejja, mujje mujje banange, mujje bamikwano. Namwe abatasobodde kujja ku concert eno, concert gyeziramu okutegeka, mujje mubooge buboozi muti. Omaze ebbanga ki ng'oyimba ne Matendo Band? Nedda mukwano, nze ndi solo artist, sirina band yonna. Nabagamba Matendo Band nagendayo nga ndi mu senior two, ne mbasaba mbeere muzinyi nga njagala nnyo amazina, ne basooka ne baŋŋaana ne bagamba nkyali muto. Nenzirayo enkeera bakomawo, mulundi omulala bakomawo era nenzira ne mbasaba njagala mazina. Kati nengenda nga ntambula nabo ne banzikiriza, naye nga buli bwetulaga bagamba, "Eh, omwana akyali muto," ne bagamba bajja basiba, so ne bampumuza ne ntandika okuyimba nga ndi solo artist, naye nga siyimbangako nabo, just nali muzinyi. Ye mukwano. Olina akayimba ke wafunayoko mu Matendo Band? Nedda mukwano. Just wazina buzinyi? Nali muzinyi buzinyi nga njagala nnyo amazina, naddala amaganda. Si kyangu nnyo okusitula omwami nga Sebatta ku myaka gye, ku bukulu bwe, kyovola nkugambye ekitaawo n'omwegaana. Munange olaba. Ekisudde eyo. Abantu abamu tulina empisa, buli oba n'empisa ne weetoowaza eri mu maaso g'omuntu akolera ekintu ky'oba oyagala kukolere. So nange neetoowaza ne musaba mbeerere ku kivu kyange, n'abeerawo naye. Buli muntu yenna gwe natuukirira okujja okunyimbira kazze. Lwaki wasazeewo kikola ku disita ate ng'ebivvulu bingi ebyetoolodde e Kampala wano? Nedda mukwano, buli omu alina omukisa gwe. Tolaba kati abazze wano tebabadde walala, babadde wange. So buli omu n'omukisa, ogezesa omukisa gwo n'omanya, tomanya Katonda amanyi. Kino kikuwa amaanyi okweyongera okuyimba oba? Mukwano, kigampeeredde ddala, kubanga nabagaye bwe nva mu concert ndeeta collabo. Nani? N'omuyimbi omu mugenda giraba surprise. Era mu kadongo kamu? Nedda mukwano, siri wa kadongo kamu, ndi wa band, nyimba afrozouk. Yes, sweet, nga bulijjo. Oyimbira mu band? Sirina band mukwano, ndi solo artist. Ekivvulu no kyotegese obadde okiyise? Nakiyise ne Bwojoga concert, ye mukwano. Concert ng'ebaddemu ennyimba mmeka, era nga luyimba ki olwo? Banange, kyolina okumanya n'ennyimba sizimazeeyo, sizimazeeyo. Tutandise late ekivvulu ate nekinyuma nnyo, ate nga abayimbi bangi, so simazeeyo music wange, naye nga ne Bwojoga luyimba lwa mukwano, ye mukwano. Oluyimba olwo olutegeeza ki gy'oli ne Bwojoga? Eh, anti osobola okubeera n'omuntu ng'omwagala, nga ne bwakola ki ne bwakola ki osigala woli nga ne bwojooga nze sirina gye ndaga, so oluyimba lwa mukwano. Kuwuliddeko abakuyita Nnaalongo, ddala kituufu oli Nnaalongo? Ndi Nnaalongo mukwano. Ssaalongo gw'ojooga oba yakujooga? Eh, Ssaalongo. Siwulidde bulungi, Ssaalongo? Ssaalongo yakujooga, gw'omujooga? Ah, kayimba nakayimbira bantu mukwano. Mulundi gwo gwakumeka ng'okola concert? Eno yesoose mukwano. Ebadde etya ku ggwe? Nze nsanyuse nnyo, ebadde nnungi nnyo nnyo nnyo, kubanga nze n'abantu abazze mbadde sibasuubira. Jjukira mbadde nasirika nnyo, kati n'okola show abantu nga abo ne bajja ne bagula tables ne batula ne bakulaba, kitiibwa kya Katonda. Bayimbi ki abakuwerekeddeko obulungi? Obalabye, Fred Sebata, Chris Evans, Giovanni, Grace, Agiswag, bane tubadde abayimbi bangi bambi. Waliwo abagambye mbu oli muwala wa Sebata ow'entumbwe, mbu. Ebyo tetubyogerako. Eh, waliwo ebintu ebimu byoba olina okwesigaliza. Taata wakuswaza mu bantu? Ekyo tetukyogerako. Lwaki okweka taatawo? Ekyo tetukyogerako. Ndi mukyala neddira ndiga, nze Nabosa. Omusebata aba yeddira ki? Yeddira ndiga. Okitegedde nga lwaki weekweka? Nze ngambye bugambi neddira ndiga, sinakyogerako. Abantu olaba ekintu abantu kiba kyetagisa ekintu ne balinda n'omala okyefulumiza nga ggwe. Kati nze mba nakera ku makya nenga nti nedda, ekyo tukireke. Tukitegedde. Kyogamba taata wakuswala? Naye nga concert ogirayo wenyuma, era bwenyambadde nenyuma. Ne taata wakuwerekeddeko? Concert enyumidde eno, era banemba saba bannamawulire ne concert ejja, mujje mujje banange, mujje bamikwano. Namwe abatasobodde kujja ku concert eno, concert gyeziramu okutegeka, mujje mubooge buboozi muti. Omaze ebbanga ki? Oyimba ne Matendo Band? Nedda mukwano, nze ndi solo artist, sirina band yonna. Nabagamba Matendo Band nagendayo nga ndi mu senior 2, ne mbasaba mbeere muzinyi nga njagala nnyo amazina, ne basooka ne baŋŋaana ne bagamba nkyali muto. Nenzirayo enkeera bakomawo, mulundi omulala bakomawo era nenzira ne mbasaba njagala mazina. Kati nengenda nga ntambula nabo ne banzikiriza, naye nga buli bwetulaga bagamba e omwana akyali muto, ne bagamba bajja basiba, so ne bampumuza ne ntandika okuyimba nga ndi solo artist, naye nga siyimbangako nabo, just nali muzinyi. Ye mukwano. Olina okuyimba kuwafunayoko mu Matendo Band? Nedda mukwano. Just wazina buzinyi? Nali muzinyi buzinyi nga njagala nnyo amazina, naddala amaganda. Si kyangu nnyo okusitula omwami nga Sebatta ku myaka gye, ku bukulu bwe, kyova nkugambye ekitaawo n'omwegaana. Munange olaba, abantu abamu tulina empisa, buli oba n'empisa ne weetoowaza eri mu maaso g'omuntu akolera ekintu ky'oba oyagala kukolere. So nange neetoowaza ne mmusaba mbeerere ku kivu kyange n'abeerawo naye. Buli muntu yenna gwe natuukirira okujja okunyimbira kazze. Lwaki wasazeewo kikola ku disita ate ng'ebivvulu bingi ebyetoolodde e Kampala wano? Nedda mukwano, buli omu alina omukisa gwe. Tolaba kati abazze wano tebabadde walala, babadde wange. So buli omu n'omukisa, ogezesa omukisa gwo n'omanya, tomanya Katonda amanyi. Kino kikuwa amaanyi okweyongera okuyimba oba? Mukwano, kigampeeredde ddala kubanga nabagaye bwe nva mu concert ndeeta collabo Nani? n'omuyimbi omu, mugenda giraba surprise. Era mu kadongo kamu? Nedda mukwano, siri wa kadongo kamu, ndi wa band, nyimba afrozouk. Yes, sweet. Abantu abazze ne Banange. bakuwagira mu kivvulu kyo ekisookedde ddala ng'omuyimbi, bubaka ki bw'olina gye bali ne famire yo tugirabyeko maama? Obalabye mami wange, omulabye kakyala kalungi ako koolaba. Kanange nkaagala. Famire yange ojjabye naye basanyufu mwe bannange mwenna mwenna abazze mu concert ya Jobosa ne Bojoga concert. Bannange mwebale nnyo, mwebalire ddala, mbeebaza, mwebale kunzikiririzaamu, mwebale kumpa maanyi, mwebale kunjagala. Kyensobola obbagamba era kyenyina obbasuubiza nti mulinde ka collabo kajja, music ku music ku music ku music, ate n'omwaka ogujja kivvulu tewali kuzikiza. Suubire nti kati kino osimbudde. Mukwano, nsimbudde nno, nsimbulidde ddala, si bye biri bye najja nembula nembula nembula. Mukwano, sina gye ndaga kati. Obufumbo bwe bwali kubuza obw'abalongo? Ani yabagamba nga nali sirina mpeta? Dda mukwano, omwami namuzaalamu ng'abawala ffenna bw'ofuna omuntu gw'oyagala nemuzaala. Naye nga sibanko mufumbo, no. Koyingidde music oza emyaka tegigendeko nga tofumbiddwako? Ha, bannange mukwano, olaba emyaka nkyali muwala muto nnyo. Olaba sitange gwenzirako, nkyali muto nnyo bannange, nze nkyalina emyaka nga 20 mu maaso okufumba, nkyalina emyaka, nze emyaka gikyali mito ebyokufumbirwa. Bannange, kanoonye sente.